Alright, omulungi aliku SB4 Media. Nyongera okwaniriza ate nate. Nyongera okugamba nti genda ku YouTube searching SB4 Media o subscribing, o liking. Ekisinga okulu, lekawo comment. Nze SB4 muzukulu wakabajja. Tuyingiddewo. Lero ndi musanyufu nnyo, tusinzidde eno natete. Ekizimbe bakiyita Kukanya Plaza. Nenga tuzze kusoma, n'okuyiga, n'okukuka mu bintu ebimu. Chane nekuwete nebizimbe gwanga, ebi nyuma, ebi igiriza. Wamu, nebio, ebi kufuru wakabi. Nengoro walero, nzize kuchayda kuku senga. Senga wa gwanga. Omuwala, leta katebe kalira. Omusajja, kalira. Tugenda musomo. Hei, ne wanange tukoze vitu. Tukoze vitu. Senga soko tubuzeko. Amanya ne dobozi bampita Senga Sheila Namazi Mukonola kuvamba expert Herbal Group enatete wano opposite ne Petro City kumpi na katale ke enatete ekizimbe bachita Kukanya Plaza. Okay, walowe commenting ananga mana ye otuwetera ko diku musomo gwa basenga tuzze musomo gwa basenga tuine Senga Namazi Once. Namazi rivawa Namazi omanyinze nkola ku bantu banji nkola ku bami ate nkola kusinga nkola ku bachala nabami mbakola ko naye kusinga nkola kuchi ku bachala kati abachala abali nga National Water nga bazisalako nemba zako nebanga amazi nga bakuba babawe mu kawompo nga bakuba babawe mu kawompo obanga ne baba nazako mu kirevu be bantuma erinnya eryo erya Namazi mbadde manyi erinnya lya Namazi batadewe be bali kuwa nze siri Muganda nze siri Muganda kati bena tukeno munanga abachala be bo Buganda ne bantuma erinnya nga banda bandisana wavawa Senga Namazi ewaffe mama wange munyankole Ate tata? Tata wange alimu omusayi mutabike. Alimu gundi oluchiga, atenga nugundi mama we naye munyankole. Okay, aha. Ogwa senga ojoto buyingira. Ogwa senga, inze nakula ne senga wange. Nakula ne senga wange nga anjigiriza buli kimu. Buli kimu era nze nali nogera senga wange eddagala nobo otuuka ewaffe kati senga wange muzaalisa ku kyalo ebbanga ddene kubanze nazaalibwa ne musangawo era ne kaakati akyali muzaalisa ku kyalo. Okay, ndoza senga ozo mutegeera era ogenda kubanga omunnyonnyoka nagambye gwe kalira ali ewala semberako tugenda tutandika twolekera okutandika omusomo. Kampala kuna mazeko bangachi? Mazeko miaka minji. Mazeko miaka angabili mweta. Ngori ludawa. Wanomulubaga. Ngokula mungi. Wala mikori muto. Wajue ni miaka eme. Najanyi ne. Nzona bandi muto. Nzanyi ne miaka ana mweta. Tosora chikiriza. Kubanti nze nyina edagala eryange lye nkoze sakati nze nyina body cleanser. Gwe nkoze sakati nze. No wendia mere ngeri mubuto. Tesobola ku buto tosobola kunsigala mu body cleanse oyo a cleansing ombiri gwange nusigala nga ndabika bulungi nze nyina eddagala lya skin nyina eddagala lya kati nze nekola ko waliwe bintu bimu byosobola okulimba abantu nayo okwewe miaka ana mweta amanyo ozochimanyi nti nyina omuzukulu osola chikiri kisoboka na ye tosobola kupanga weze miaka ana mweta nze nyine miaka ana mweta ano omanya abachala tebogera miaka na ye nze njogera njogera kubanze nakula nga ngamba nga mpira negomba jaja wange kuba yafira ku miaka 12 nga mpira nsaba katona nga mugamba nti mpira njagala ntuke ku miaka jaja wange kati buli naku buli mwaka ogweyongerako mpira nga mpira sanyu linji nyo kubanga ntuka ku mwaka ogwo. Okay, senga katutwanika kabozi kafe munange senga omutufu yabera atya? Senga omutufu yasobola kubuulirira n'ategeka abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi ensangi zino teziriko nti senga abuulirira abawala bokka ne basobola bbanga bafuna ekkubo ettuufu mu bufumbo bwabwe ne basobola bbanga bwe banga agenze n'omwana munne katugambe nti omukyala agenze okufumbirwa obanga omusajja awasizza n'abanga amanyi ekyokkola
ngasi kubera ngali yao ngali sechibote wabana abo mulembe guno baina bera sharp bali sharp sachibote ya bera atia sachibote ogamba nti katugambe nti oli wa nenga otute mwana wa muno omuwala nenga tomanyi kya mukolera ngoli eyo gwe akabozi mu kisawe nga mu butufu nga gwe enkoke kusinga ko byoya Ngenkoke kusinga ko byoya nga mbutufe nda chika biri oba kutano nga gwezi kumalanga gwe totusanga ko omwana wa mno ku ntiko nga buli mchala gobera naye asigalanga mu butufu awanka wanka mu minenyanyo abana abo bwala enaku zinonti benzi naye nga sometimes baba benzi nenga baba banonya kubera nga baba tusawa kuntiko okay tena nyo kubira nga baga masimanyanga omukazi ayino tuka kuntiko entiko yo chechi entiko ko kumaliriza omuzanyo kiri nti katugame nti muri mu kisawe muzanya omupira ne mutuka mu marira munda simunda chikameka I am not done. Shia, webali banji. Elanga omuchala aluwa abachala nga bakwesa family planning. Bakwesa family planning, homoni zabe nezichuka. Aluwa bosanga barwa munsonga, aluwa bosanga tebagende la mudala, aluwa bosanga nga ibuye bagena munsonga, nga bagena munsonga, aluwa munyo nyo nyo. Ate waliwa ali ooli, nga ye tamala. Kuba obwagazi buba bwakendera, obwagazi bwe bukendera muchala. Okumala kwa kuba kutono. Kuba awo mgeni nako ya peaking late. Uobo mala, nga ya kola shinga ya ringa ya katandika. Kati nchukule zilo kubeira nga to chasola kumutusa kuntiko. Ha. Okay, senga. Yes, sir. Olo zachiva kuchenda kuzina bakazi okuno bano benyo. Kale, amako kutabuka. Kati nga kakenzo gata buka. Chifa kuchi, chechiletecho. Kati, chiletela omuchala okunoba. Bama abami, tiba wa abachala bawe obude. Obude banange chintu chukuru mukwano. Obude chintu chukuru nyo. Kuwa obude omuntu. Ate wabanga mubutufu wabanga olina ye. No making a shanti, akada akatono katugame nto okola nyo. Akada akatono kubade na ye. Mutuse ko kuntiko amanyenzi mbutufu awonja kumalira o week ye wagaano kutuka yo ati uliriza abmp abasajja temucha ina mani gati sajja enaku zino we muchirowoza temucha sikubirowoza ko bulowoza nze mbimanya kati abasajja ensanji zino obusumuluzo bwakendera bayino obwavitizi akasumuluzo msanga omwana omulenzi nga ina akasumuluzo kali bwe kati Chogamba kasumuluza katono, takatusa kuntiko. Kasa wala kutusa kuntiko, na ye, aliwa wota tuka. Omayenti waliwo omchala, watuka na gama ntimobutufu, awo, tova wawo. Awo, aliwa wotuka, nga wawo omelela awo, nga saya gala omusajavewo, katigwe omwakasumuluza. We wawo, mama, chuburi resenga. Wa. Kati buli bobanga we manya bakwesa nyaka sabuni buli bobanga we kubaka sabuni bote onyigiriza emisuwa jino ejibera ku musekuzo waffe kati nejigwako
Otu oziso kutuka no sango mukono nga gunde ya omusekuzo nga guli bwe gutinga mukono gwange guno. Nga tegwina ko musuwa wadena kamu. Beba no obera no mchala na fira muli munda. Omusekuzo ne gufira muli munda. Nga mbutufu nabanga alinga echemvu kine kivunze ekifotose nga bomukwata ko bwati nga tacha sola banga akaluba. Naye omwami omutuufu oina bango ina waya ng'emisuwa nga gyerezeeko bulungi bwe giti nga mbutuufu woteeka mu muno n'oyingiza mu muno n'agamba mbutuufu nguwulira kuba ffe abakyala tusinga kuwulira emisuwa ejjo gye bagitugira muli gye bagutujja abaana babayimbira kutujja okay senga emisuwa jiba jitujiza muli nae wabanga to ina misuwa omuchara na wabango ina size enene abata cha kuhulida abata kuhulida kachovora ensanji zino okunoba kunji okay. Ata abakazi mutamena buzibu abakazi bo bambi abachara abana wanga abobu wala andaba saweno mubutufu chomu geze zako okunubula abami bana muri banabukalu alwali nabukala yao nenga yetia nga mbutufu ba meeting omwami nga ya manyinti omwami tadda nga manyinti talida wanga nabukalu aba manyinti ye engere ja munubudde nenga achimanyi tasobala kudda nga mbutufu ye nga mugazi abana bawale nsanji zino tebagala kola tight bagazi cheche bagazi ya ensanji zino aliwo gosanga ya jamba expert wane wasenga na mazi nafuna mugeza habo jerry nakola size inchi musanvu oba inchi mukaga nakola bulungi nawe zo musekuzo gwe bulungi aliwo gosanga tajanga wano nga inaka sumuzo ka vitizi akatono bwe kati katinga buli aina esanyi zino abana wanga abo buwala abera na ba boyfriend musanvu 15 basatu omu watoke omulala wa airtime omulala wa OTT omulala wa lugoye omulala wa kumutwala out oshagira atanga bonna bonna yona baserving eh bonna yona baserving ate size tizikola shi tezenkana tezifanagana kati size ojakusa ole yava wasenga na mazi nafuna gundo waya na yenga ajitia nga jeulira kati ba mama kumuvako nafuna owoli nga tanaba kujja wano nga inaka sumuluzo ka vitizi mu butuufu batamuwulira abanga mugazi kati oba olina kubeera ng'okola ki nga weekolako service omwana omuwala alina kubanga yeekolako service buli kaseera nosobola bbanga lastic ziddawo omwana omuwala ayinza kugamba n'okwegatta si kwe kuleeta kubanga lastic zitazokoka aliwo buli bwova mu nsonga zo ez'ekikyala lastic ezo zita lastikezo zita kati omwana omuwala yenna buli bava mu nsonga ez'ekikyala oba eza feza eza periods olina bbanga weddaabiriza n'abaana abatagenda wanakakande bas ku nsonga eyo aliko SB4 media primukiras tuyine senga n'amazi ngaasayingibwa wano natete ekizimbe bakiyita kwa kukanya plaza obanga ogetuka bote ku Petroste, ye na tete. Tuli mkusoma. Tuli nesenga na mazi. Wano wose seguka. Okay. Abachala, pwida nyonga kuredo nga mulanga. Abachala, abatake na manaka kande. Chile neza achi. Abatake na manaka kande. Abatati ya bengu. Bencho gela buwente obuli mchala liyao sawa zino. Abachimanyi. Asunatachimanyi at least ya chuli lako. Atachimanyi buza ako mno. Omubuza atati ya benku awela atia. Ate wabanga guni. Gune wabanga tozina guobuza. Jaso genda kubia kusimezo zengendo bawa. Awawadako. Osolo bango kolachi. Ngunkubila kesimu oje wanomba expert habo group wano. Nesenga na mazi. Solo banga mkutuwala mkasenge kasenga. Ova mungo inebye uba. Ngabye nyenya. Ngabye nyenya. Mulunakulum. Katino fetu ina express elaba gole. Nga ye teyatia chali dance score. Nga ye aine mbaga kosa ancha. Oba ancha.
ngayaga mabanange nkoze ntia awuri desenga na mazinga somesa gunda batage na nakakande ne bamugamba banange obatogenze wanakakande toba mkazi toba toba complete omuchalo ina benga oli self contained ngabulichimu golinge nyumba eri self contained nga obo ingide munda ngatofuruma chovola abasajja baba agalako ne baba lekawo banange enyumba ngo sanga changala ngate muri ate woko mokubela ngo yenda yenda nyo musajjo nakwe bakakono nakubelako nokuyola ebisirani abachala muje munabe ko kuchogo banaye abachala bayine ebisirani so tuzibuse mangu okame tuno boyina kasenge vayo byewu ba oji muluna kulumocho kolote omuluna kulumutu ina express eyabo abangu okuge katugamenta mugole ngabe gamenta mugole oba ngaye avawala nga agala kujja anekupe akolechi agende agamba sinze sigenda sula mu Kampala senga njagala kujja nkulabe malenkolechi malengende kati express ekuyambako kubera nge bitekako bivawo byewuba mumala yesame kama express sima bya sawa edagala ya fe liku ya ambako omuntu kugonza omu kugonza omubiri kuba bamu bajanga bakulu nga bakulu kati limu ya ambako kugonza omubiri no banga utambu biba bitambula wabikwata konga bikola chip nga bitambula ate fe edagala ya fe lianja ulo kudiaba lalabu na kuba fe tu mixinga mu edagala erie mixa no banga mbutufu nga okay teba kwagala ko ne bakuleka wo ne ba nokonola ebintu byo ne biweza olugalo olulamba wabula ne bajja ne banjala katenizo ne bayingira ne bamara ne bakusibuza zipu ne bagamba nja kusibuza nja kunja nja kusindikira ku mobile money ne damu wala chifunyeka ekintu ekyo ne kama ngana kusindikira ku mobile money ze sola chifuna kubanze ndisenga nze nabe chogo okay bado kama sima mupimira ku ngalo bibera bitya atupe makungalo omana obwala yenna kati obanga tomanyi chipimo omwana oina kutyabe nkukomawa oina ku kutyabe nkukukomawano olugalo ziba inch 3 m 2 okomawo kya biwanvu nyo hey biwanvu biwanvu namwe mubyagala biwanvu magala bambega simanyi sibirabanga naye nakuzino abachana tebacha tia abanku bate aba bambega no zanga nga tia nga inchemu ne incho butawera nga jolina oya bambega sengo inzo kuba mnange ngosomesa abantu nega kwe nawe nayo kagundi bwala bwanko chizimu nawe tuchobololaba osobola kola chi osobola kola ba ndedese ombuwa obango otunda dagala ombuwa nituloza obango otuka otunyomyora ensongezo otunda nitula bako tuga eh kwa buza ako bawange bawo eh ate mumanyi njamu kulaga ekisera okiba kitusoge na mumanya batu kama ntia bawale kisingo bano bya baba ne bisirani mind ochikeza ndi singa waliwo omwala ne bisirani aba wala bayi ngomwe bakako nkala ne bakuba kumulibo No mwe bakako no mara wiki na ma tufunya de 10 sina nkera ko lenye ne rogeze na ye no at least bakwata idol at least probera ku bisirani bya mu at least aba wala sima wala bakamkwano ntibe bayine bisirani baba mina baba ine bisirani mukwano sikugamba nti era obanga tebakunaze chogero mbuto aliwa bebanaza nene bayonaze mitinga simitufu nga baba naza buza ne kali tunsi ne kanensi na majani aliwa banaza majani ne sabuni nga bato enaku sina abachala tibachata wanira ko ddala banaza majani na sabuni eh ne bakulekao kati esawa zino ogwe ali ku YouTube sawa zino kati gwe oina omukisa kubanti oline senga Shaira namazi wanomba expert tuina echogo echogo echambulula echo chochi kuambulula ke bisirani omanyia oyinza gama te bisirani cheche Ebisirani omanyi ku makubo gafegano getuitamu beyambululiramu makubo ago ne beyambululiramu gweto manya obibuka nobitomera ku mirimo je tukolera ku miryango ejo abalogo banji gweto bimanya obibuse ate nebigambo abantu bye baba bakuwerekeza bye bakuwerekeza ebigambo ebibi ojakula he ojabona abona ojabera boti
kati babango nabye echogo echambulula banku bulira bulunji ngobo chinaba ebigambo byokwogererako nosola banga weyambulako ebyebisirani byoka nosola bango otelera teno naba echogo echemixa echogo echemixa nechitangaza emikisa jo o aliwaji aliwano sawa zinayenga mubutufa maze emyaka 10 amaze emyaka 10 kumulimu naye abaka jamyaka ebiri bakabakuza naye ye mubutufu bamwisako maso babosi bate bamulaba tebalabanga kona mulimo gwakoze tebamusimanga konti banange webale kola yegwe banenya buli kimu ya inoru tre ya inoru gambo ya inach buli kimechi from company yegwe jangu kuwe echoge che mixa osolobanga oterera bulungi nyo osolobanga otangaze mikisa jo oberenga mbutufu buli wogenda bakulengera tigunda ze ate tuina nechogo echitebenkeza echoge echitebenkeza echo kwe kubeeranga buli wogenda oberawo nemirembe nemirembe aliwo banonga ya bera bufumbo ngoberayo obogeze bweru ngoberayo alo tuka kutsawe neba komyao ngatona mana kutuka jolaga osola kutuka gundi wali kusawe ngogenda bweru mtebe wali neba komyao ngatona mana kulaba na nyonyi bwefa waro muimbi go bakomezawo omuimbi munange ebintu bya immigration ebyo biraba sibyangu abali babikutuseko sibyangu naye nabe byetaga mu omukisa to tibogama nganti kugenda bweru gwe nosituka nosituka nogenda tukubaba kumanyinyo gwe nogenda ngatona abyeko chi kudagala soka wekoneko wanomba expert osoro osoko nabeko kuchoge chambulura eche mixa nechitebenkeza osoro bango tuka wali bakonera mukone stamp tatuze ku songeri eyo kuno bantu banira mukono wange yanga manti ye yaina girlfriend we nenga tamanyi simanga kubya kukaba the city la bolonji simanga kukaba simanyanga bechi ngaberanga nga mulambo omulambo banje era balinga emilambo nga yo bamugamba nti wotoka mbuliri we bakabwe basi kino kuba kitya kati nonze senga wange byalante endeka byalante endeka nti bwe obogenze mbufumbo okola boti ne boti fe yenze yantendekera kumpi myaka nga ebiri tuwe ku kati butipo busoka kati nze yakwata akati akabawo bwe akati nakakuba meme simali nge jitunula waguru bwe jiti najiteka nga kubuliri wano wengendo kuteka akabina bwenti nanga mantino omuchala ina bela mubanga mubanga echiwato oina kuchichusiza mubanga bokola ko boti noda kugenda kuchitanda boti ngo kwa kuba mmisimani ngo dayo ngo tandi ko kubelanga oina kubanga ozanyisa echiwato toina bela no baba ino wegolola ngo mugogo omwana owobuwala bamugamba nti kuchanga echiwato mubuliri naye nata gunda manya nakuzino obani bamugamba nti amunaye tebasirika bakaba bayimbe nyimba ze gwanga naye batuka yo ngambutufu tona wana kutuza ku mwaboti nakubenda uruwala wala tata Manuel onzita onkutulwa ko kali ngolo chechi mukabya chechi bachiba anda kubera ngate basito bage namba fumbo ngate basose kwebuza oba kuba edda omuchala bya banganga agenda fumbirwa omwala bya banganga agenda fumbirwa yasokanga basenga namuteka teka era kyenva nkubiriza omwana wango obwala no obulenza aliyo obango yagala kuwasa obango yagala fumbirwa oina soka oje komba expert senga namaza kubulira ekyo kola enyimba eze zeggwanga tebafaga imba bayimba oyimba kusinzira engoma etambula etya etambula etya tesoba banga eri kumusiloma ni gwe noyimba gundi kati ngoba banga gundi bayimba wanchekecha engoma ya wanchekecha goli muyagutujja kuba bakugamba nti oyina kola ki kuyimba kati abana banga bo bwala we mbagambira nti muje mutendeke bwenga tumuna genda mbufumba bane mulema okutuswaza omanchi chi tuzaba kuchala bona nti bayayi naye nga fena site tuli bayayi nga wali abana banga bo bwala abalunji nga batendeke obulunji nga bo bakola ebyenyenya baja nemba kola ko mukasenge kasenga ne bakola ebyenyenya
ne babanga mbutufu ebyenyenya kyekyonga bayina inch 3 ne bajja nembawa ladies treasure ladies treasure ne bakola tap national water nezita abana bawala mujje mugogole mu nseke mujje mugogole mu nseke banange endira aberawo nga oli naye ngendira zimuluma nga mbutufu noba yali kuwadde ebintu obulungi nga abera yekutte bwati nga tuna genda yosenga tudoko nsongere yo kunyenye kyatu eyamba ki okunyenye kyatu okuyambako omwami wo kumuwa amanyi nabanga takowa mu butufu kino bango okuba omuntu nokuba omuntu nga yawo teyenyenya ko wadde nokuba olusoka nga teyenyenya nokuba obwokubiri nga ogwama amanyi at least akabeko at least akabeko omanyinti byomukuba bikola ki bimuluma bimuluma sikusigala nga alinga wakola ki nga bwali. Okay, ali kwa SB4 Media, gamba muna subscribe. Tuline senga na mazi tuyeno na tete kuchizimbe bachita Kukanya Plaza. Wano kumpi ne Petro Ste ya na tete. Tuline senga na mazi tusoma. Tuiga, omukazi nagame wede sembe za katebe na omusajja sembe za katebe. Tunyumirwe, tuige, atera nafe tukuguke munsonge zitari zimu. Tuline senga na mazi tuche yongera yo. Senga. Abakazi abali yeyo. Baba basajja baba nabwe okikirize ekyo baba basajja baba nabwe kusinzira ki omukyalo oli eyo gwooza mboyina omusajja nga toli serious bamutwale bali akubyeko omusajja senga tebasobanga tebasolamo baba mutwale go baba banno at least nze kanzibeka baba nange nayo wange nga tebamubye kubanze omusajja owange ebyemukolera taina jalaga aga katonda muguru no bajja bakukebera ko bukebezi ne bakola ki ne badduka kuba ajja kusanganga ebyange nga taina wagenda kusanga. Okay. Omusajjo muteka tekootya okumukuma baleme kumubba omusichala bamchala ngo oli muyonjo oina banga oli muchala muyonjo nga tova mu kasuko na omuchala wofuna endwadde zinezo obukaba eziva ko public toilets oba wona wona jangumba expert tukujanjabe akasu ako omanyi waliwo abavaamu ebichafu biringa amataga fudde neye gayalirira mu butufu waliwo abatamanyi na kunaba nga yataina na kirwadde kyonna nga tamanyi kunaba nga mu butufu womubikulako bwota amaguru nogakolako bwati ngavaama kawonga kalinga kampuuta banango omukyala ali eyo mugamba nti abasajja tebakyalina maanyi abasinga naye nga mmwe ababamalamu appetite mubamalamu obwagazi banenga mukyuma nnyo banaye abasajja gundi mujje muyige okunaaba abakyala mujje wano wasenga mbayigirize omukyala alina kunaaba agakatona mugulosanga omukyala ataddeko enjala ngazikoma wano mu butufu ni weewuunya bananga ono omukyala agenda kunaaba ate abo bosanga bafuna kandida nebabeerako omwezi ogusooka ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna ogwokutaano mwaka nga tasobola kuwona lwa nsonga nga tasobola nobanga bamuwadde treatment nti naabayo nga mu butuufu tasobola kutuuka awali ki awali obuwuka kuba atya okukola ki kwekwagula nze senga na mazzi nze ndi wa mulembo oguliko sivumirira njala abateekako enjala wabula teekako enjala ezimala ezikusobozesa okunaaba n'otukula yes ezikusobozesa okunaaba n'otukula ate bazitereze bulungi bere nga tesobola kukwagula n'obanga oyingiza olugalo munda ewaffe nga tewasobola kukola ki nga tesobola kukwagula oba n'enjala empanvu yita bawa akunaazeeyo era at least akunaazeeko mbane nkubuuziza walabyeko kumuka omusajja omusajja wa munno simubbangako nze ng'anze naye mpulira abababba naye munanga abaana bajja ne bakola ebintu abamu ne bagayaala kati ate abasikyala abafumbo abakyala abafumbo abali eyo omukyala omufumbo bamala baba tanafumbirwa aba yeefaako kati amala okufumbirwa n'atuuka ew'omwami we n'omusanga nga akagunda akapale ka junior akatadde mu mutwe
Neyezingirira. Je kitamba aloro. Amabere gakoma wan. Hmm? Eyale alege bere. Nelibera mbanga bali kola mbwati. Eh? Ne bagama mbutufu checho. Omami omami nga yamwegomba ke bere. Nga alikola mbwati na ngaba mbutufu checho. Nga mbutufu ensanyi zino. Obabanga ayonsa. Ate mama balina love za abana. Omana bere no mabega. Namukasukira. Namukasukira. Junior. Jango yonke. Eno. Ebele nisiyoka nilioka nilige mpaka wano. Bajama karega. Ebele liko la shimu. Liko ma wano. Mm. Ngombutufu bafuna sile kuini. Eye kolako ejamba, ya jamba senga. Eya tende kebo kunyole chiwato. Aina amazaga kubamka wompo. Eya kola taiti nga mufunda. O mami rwacha wata genda noyo. Tunya nyara sa kubika ya mazaga kubamka wompo. Kubakusimanga mchurevu na mchufuba. Gega beda gatia. Nga tukgalawu. Agakuba mchirevu. Mm. Gega no kubera nga. Omanye, telu mchala atainamazi. Mm. Aliwo abachala waga. Mantu mbutufu nzena zalibanga andina bukalu. Mm. I swear ati wali mchala ya zalibanga yeka tuunda ya mwera. Abidanti mbutufu. Ensuro zafa. Nedda. Mm. Wabula kubirwa debyo. Hebe mfuna. Mm. Nemutabi janjaba. Ate ne family planning. Ezo eze mkoze sanga temusose kulaba. Abasawo ba mwe. Mm. Wabanga ogenda kugenda family planning. Gendo labo musawo. Mm. Eh? Omalo kulabo musawo. Akubudile family planning. Chi? Mm. Egenda nimunu wa musayi go. Hey. Ebtagenda kuafektinga. Mm. Homonzo. Zichankala neyo. Zanga tacha agena monsonga. Mm. Agenza monsonga. Mala mwezi mulamba. Kato omazo mwezi mulamba monsonga. Kato mani bawa alikuchi. Nga kulinzi. Eh? Abena kuzinu. Hey, oh, okay. Kati o obera onga tocha agenda munso. Obere no mugejo omwitirivu. Kugeja no geje ngukayena no banga tocha asoboka. Ngombutufu na olaba tocha. Sengo tubuza buzaga amazi zakakuba muchu muchu. Fuba simanyanga ne mbirevu. Goba otunnyonnyola ago era gaga. Agabazi. Mm. E wasenga sheira namazi wano enateti. Mm. Benkwa ladies treasure yangi. Mm. Oga kuba bao mkawompo. Oga mkubo otia. Omusenga wonga ye, onga tude mtube nufunda tampeko. Pwa, noga mmasudida. Anti, omanyi, edda. Mm. Bama nyanga, anti, abanyankole, abanyarwanda, abatoro, bama nyabichima, ugunda, abachiga, bama nyabachia, bowestana. Mm. Eh? Mm. Aba hima abichi. Mm. Nti beba ina amazi. Mm. Omanyi lwa chibaga manga we watu. Tumanyi, tubulire. Sikuwe senga tuhuli. Tuina yoke tuita totuwa tumafi ake mbalala. Ako, ako kunye nye chintu. Nukazo mkono. Hmm? Kadu wakazo mkono. Ako, ako kazo mkono ako. Hmm? Abami temuka manyi. Abanji bako, bako, bai ingira munda. Na akubira munda. Nedda. Mukwano, ezo sijabi nyonyola anoku. Wabula. Ayagala okumanya bakaza batya kembalala o aso omuchala soka kube amazi mukawompo. Jangu anena tete ku Petro City. Kumbi nakatale kena tete kizimba bakiita kukanya Plaza. Nkubira ku namba yange yesime eno. Nkubira ku namba yange yesime eno. Eya Airtel eri 0 5 0 8 9 5 3 eri 0 5 0 8 9 5 3 eya MTN eri 0 5 8 7 3 9 5 Atano mukaga, 0 7 8 7 3 6 asatu mumwenda, atano mumukaga, ya Airtel jemusingo kwa gala kanji, badiremu. Mm. E 0 7 8 0 8 9 5 3 Awobo jakumanyachi. Akasemba yu. Aga kuba mukawompo. Na yu manjita abakaza abasinga. Abamuta bakagala kanyo mkono. Tupabi ya gala yu. Mwola wango mchala nga kugama mbu yeta ya gala kwa akemba lala. Umanyaja taina. Elati okuswala. Eh?
omanya ati okuswala manye toja kuba amasuka gasigalenga ngobe ngobe yakales ateba teba ida sonya abawala bena kusinoba akwata wali nkwatira kunsonda nawo kwa mwami nkwatira kunsonda nzewe suka mubutufu ngobe yagenze ko ngate kuli wadaka tondo at least nkula bembanze benda bango tunude at least ndeta amazi nenji wako ole mufumbo ndemo kuswala ndemo fumbo mkwana muwiki yoza masuka mirundi emeka amasuka nza buluna kunyina kuoza amasuka kubanze omwami owanga buluna kutuina kweka bala mirundi ejo buli runaku atenga bude businga beda kumulimu mweka balirawa chido ne misana nga tuna tugenda kumuli kati wana aliwa Misana kumacha ngamba kumacha inze nga tatuna bakuyingira obulinga nga tuchali mu ntebe nga tuzanya mau kalakamu mu ntebe abana babasa abana gundi erwe sawe zituka nga zo abana bebase ne mwakabalira mu ntebe twekabalira ko mu ntebe kati ne tuvawa wetutuka mbulirawo nga twakatuka ne tudamu ne tukola chi ne tuwekabala awo kumacha aluno abetweka bale mirundi na baida awonga sawa mukaga omwenda akonga kaoma atebe kutama shanzanya na feelings zang omwami wakwatira ko kwati nga mero olutiko kubanze ne gogola buli mwami wa mwami oyeka nzo omwami owange kastanko atako kubanze omu mbanye nakola chi kubanza mami wange bankwatako mbanyi no mufilinga aliwo muchale aliye yagamba nti mbutufu nza abami nabakowa je mali ateba nabakowa oba musajja aliye yagamba nti nabakowa jango muchala nkuwele distressure ego seke ne kuobwa gazi ne kuwa amazi agakuba mkawompo omusajja akubako bati nomunaza ako mu face oba nakubako bati akembalala nagalaba ku ceiling nga ganaza ku ceiling ako bowe pena ne tukenda kwerekere tukenda kwerekereza bokola kobot oba bakuba katugambe ntoli ku style ene ya waguru bakuba kobot nokola kobot ngo kutisenge kwegapa Oshegera. Kaje sokoleke. Bana basula mu nyumba ngatezatu katugezengere wale wone. Bobanga oliranye omuchala nga yava ewasenga na mazi. Oba oluguddemu era senguka. Omanya ti yaze. Senguka. Ate ebaina bange ekaba mpyatu ku mpyatu ku. Aliwo abachala. Ngabaje yaguni ego. Enjebeka. Ebintu byonga tebikaba. Aliwo omusajja watukira ekiseera n'akusirisa n'akugamba gundi mama nnaki sirika njagala kuwulira amaloboozi agava wansi eyo gali gatya mpyatu owulira ani kwesi bifo abami nga mmwe mulowooza nti abasajja abakyala be balina okuyimba boka ne nkuyimbira ennyimba zange ne ziggwayo nga gw'osirise ontunulako nga mbega bale mutuyimbireko naffe ennyimba ezamwe zitunyumira noleeta gundi nendeta eddoboozi erisooka noleeta bassi bannange okuyimba nekukola ki nekunyuma bane musirika nnyo ne mututama senga wabaana omusajjawo kikutwalira eddakiika miko tuka ku ntikko okutuka ku ntiko kisinziira omusajja ntegesa atya omanyife abakyala tulinga ejjinja lirwawo okukwata omuliro matuba okwata ejjinja lino oliteeka mu kyoto nanti gwe otugambye nti wo kasita kusembera bwati ngomera olutiko anti wuliriza kati mmera olutiko naye nga omukyala tayanguwa okupikinganyo nga mwami kuba omwami osobola kulaba omukyala ng'atambula ng'abigula akabina n'oyima naye omukyala yetakola ki feeling good your home good feelings of it is able to ngeza mwe tengambira nti omuchala arwawo kusinga shi omwana kati otegeso tya omuchala kati banze omwami owange amanyi wakwata akwata amanyi wakala amanyi oli tunde dupubuli le just tusuna osimya akwata nimuka mkwana abami mu igobo kodyo amabere gano
Gano. Togabusanga maso. O mami aliao. Amabere gano. Togabusanga maso. Odoka tunulako. Ehe. Siku katunulako tu. Antuka togabusa maso. Nuna ko. Kwata ko. Nenga temu kwa sakenga loza mezi zikaluba. Wakana kukasi waka. Oba kuyonka kome kukama kuyonka. Noli sikanga mwana. Nada mama oba ina munyonyogera bunyonyogezi tugereze tugeze nti yerino tugereze vitori yonka tudi mukira asi ayo kosbe bojo ibe mumbie mumboze yo mga banange tule semosomo neko je tujja muleta omusajja yakala kumanya ngo bayonke be ajamba expert na tete ajamba expert na tete asenga na tubulida tubira kale kati omucha aka cho tshive Kadude kumutala omusajja nga tamalako nga ya pipira okuduka mbutufe enda chika tano kudda kwemu obasubira omukyala atuse kunti kombotu ofu namana na yunga abena kuzino amalenda chika tano eh mubutufu nobo anokwataka akasatike nomuuja nalanga agalo kufa ata ababata ina manye nokutuyana Atuyana Nava mentu yoziringo bazachi Nayo kama suka kwa nene gatuyana Nena nakowa ninga agamba inachakoza msezi zo ulido msungu ngabukuta Abami Tubakoye bana etukoye abami Abana wangabobu wala Bajawa none bando opera Nebanga matimudie bana ete mchaba trusa kuntiko chovola babazunga Mubabuza mubuza abachala bagala Chabachala bagalo batrusa kuntiko Abana abobulenzi At least omwana abobulenzi olyeyo Wobanga toina sente Kumulembe kununga toina sente Kola waka Kola waka Aje Sente ntononyo Ajamba expert muwe mugeza ha budget akole size inch mukaga kumusanvu eh akole inch mukaga kumusanvu ajafuna yebichale bimuteka musenga sengo otugambye mweka bale mirundi esatu kwena olunako eh olunako tuna kuntike mirundi emeka kati no nze omami wange bibembera na yentu ka kuntiko aliwo no betubanga chikezo mara dachi katano no mara dachi kasatu is omuchala yenna omuchala yenna bo mara nabachala bayunga siba mibokaba bayunga Aya, omchala so kumana ka tongo. Yes. Anta abachala abatali batendeke. Ngate batubatendeke bwa. Omuchala ze mbasenga mba expert na meetinga senga na mazi. Amanyango omuchala ngo bayino kuyunga. Kubateeka lya sex ligamba. Omuchala ya ino kusoko kumala. Giteeka. Teeka. Kati bemala. Bemala. Ate gwe. Wembasi wola wondeka mugundi mukubo atcho vola abachala bena kuzino baleka abasajja babo makubo ne bataba mazza nasoka na alumizibwa omchala omusajja abata mazze alumizibwa kati gwo chokolota wo malanga omusajja tanamala be mala nyunga nze sola no male mirunde satu mukazanyo kam kanai wa mala yes paka ba mala abakazi bakye bacha tabacha yagala kugira kukola ki abantu kunyonyore ntia okitagedde abakazi sina kyentagedde kimbunze si kitagedde abakazi tabakyagala kugira basajja kansoke nkubuze hinza siwagira omanango obwala ku sakinga lwansonga ki omanyi abazungu bano betukopa baba treatinga baba janjaba naye nakuzino waya ebirwadde mu basajja n'ombachala orachikola Sibikola. Kasoke nkubulire. Inzo kuchikola omami wange. Nina making a shwante te tuina chirwadde chona. Erawe mbanga mfulira akansiwa. Wada akansiwa obanga kasiwa nze. Soba la chikola. Nina making a shwante ne treatinga nganze. Ne treatinga omami wange. Kubanze betuba tuwe treatinga fe. Ngafa tuwe treatinga fe na. Lwansonga bwe mbanyi n'obulwadde abanabo baba nabo mba nabo mushegere kuba twegata kati omukyala yo mbutufu kandi da muluma naye ayagala bamusaking ngajye yafubutuka ebichafu biringa amatagafudi ate abatayagala okunaba n'okwagala obasakinga abaana bange ab'obulenzi bannaye bafuna ennaku lw'abaana abawala abatayagala okwejanjaba abatayagala okunaaba
Nembanga muva akawowo nga kamputa. Bona abachala mje mwe janja, abachala mje mwe go. Tuwe namba yo tugale. Unadda. Bali wakuna. Abachala abama abachala ina mani mje mba we stamina wano netu. Stamina wano netu ligogole misuwa. Ebinywaje nebidamu nebiguma mabako esa ku masturbation ebinywane bilagaya mujemba expert tubawe stamina wanu netu igogole misuwa ebinywane bidamu nebiguma wobo mara mangu norwawo kudamu wakwesa ku masturbation lihaddeningo obusajja bone obanga okaluba bulungi kwabo abalebera no wabanga ayimiridde nga ayimye bulungi nasigala nga alebera lihaddeninga no banga okaluba nga mutufu waka nga mwoli nawe owe kwatako boti nga ngolinga mutayimbwa Rolinga mtaimba. Imu agale vyo. Shibiru tuagalo. Rosa tuagalo. Aluwa ayagalo msaja nga gonda nge toke eride yani. Uwe rote nga. Ngo mwana. Erobo uda. Nga akarubye bulungi. Yeesh. Na wachimanyi. Owanga akaruba tomanyi. Okay. Aliko SB4 Media. Nga tu umba umba senga. Akanamba kesimu. Tunadda. Namba ya simu ajetaze namba yange ya Airtel eri 0758 08 95 63 eri 0758 08 95 63 ya MTN eri 0787 36 9 5 6 Omusajja ogwagambye agonda kimutwalira bbanga kinganywedde eddagala eryo okuddamu kkaluba. Agonda kisinziira amaze bbanga ki. Osooka nojja ne twogera oba n'onkubira simu ne twogera nemanya aliwo yakamala wiiki. Aliwo amaze emyaka etaano, aliwo emyaka ebiri, emyaka kumi. Aliwo agamba nti nze kuva benatandika sex. Nze ngonda. Kati dozi eba tekola ki? Eba tefaana. Okebera. Tugeze nenji janga nene chino mo. Ah, ilo sibike bida. Tuko dana kwe kulaba dada chitu. Okay, SB4 Media, subscribe, like, inga, share, inga. Leka ukomenti yo, soro kwa okubanga, kwa taganyiza wa mni, atero chimile, tuzimbe, igwanga. Nzeze SB4, koze neuma ku kamera, tupade wa senga na mazi wano, inatete, kuchizimbe bakita kukanya plaza. Soro kwa mwetaze, akanamba kesima kakuwade. Osoro kujawo, no mtu okirira. Hey, aina akasenge akakusifako. Tujja kala mlao tunadda. Kasenge kaliyo kainene chiriri. Tukalengeddeko. Na yenga, asoro kwa mwetaze, osoro kujia no itira wako. No manye bisinga kao. Oba, no funa. Bisinga ko awo. Katukomewo, bera bulungi tovako.